Zula Mazima no Chana Fair Zula Mazima Express. Ndumaruka kandi the Anibogo guy, the guy that you're mourned about. Monat Sonua, Walu, you know, update is a bit late. Nangera to add to Agarabawa Moko Space Ruan Songa. Muva Mosho Yadora. Muba Mosho Yadora. Into Yadobia Madora, which I live Wango, Eramwe Avali. Chamino Kumanyan to know your Mchara Yatiba, Avanabe. Ne family ye bagenda funa obwenkanya. Ebiseera ebisinga bagamba nti no mujja na mugamba umalu lwaki dolo omulwisizaawo lwaki gundi omulwisizaawo lwaki gundi omulwisizaawo bakulu abagera ne batino totanga kibenga tonna kikenenula ndusu bali tebali basiru omanyi singa twapanishingirawo dola oba singa twapanishingirawo family ya Huntington mu ntandikwa ku lw'obukoko tetwanditegedde biki ate ungun sister doro mkulu bi yakola okitegeera so mujja kuzula ebintu bingi naye kyesobola okugamba kiri kimu tewali muntu agenda unpaid mu family yo kiyinza okuba nga kintu kyomulabanga ekiruddewo naye in any case or the other teri yagenda unpaid. So just be patient buli ekijja kyonna era buli ekiwa kyakuyiga etuwa cha kuiga nti omulogo togenda kubeera na space gonga bwologa munno kyo tusanide kufanga mulundu gumu omanyi bagamba omuntu bombonereza mulundu gumu ayinza obutafuna pain ochegera omuntu kugeza akoze ekibi enyo no mukube sasa abatafunye pain that's why abasiramu bakutema ko mukono bye bakutema ko mukono pain eyo yosigaza ne gundi eyo kiwa abalala okutia nti okubba kubi okitegeera so whatever dora and family kibagenda okuyitamu kiba example erekyo nkikola nnyo nga nruddewo okuwa abantu abalala example ntino gw'okuloga munno oba okukola munno ekikyamu nawe kijja kutuukako naye ate gw'ojja kubonerera mpola nga wejjusa ogamba wakiri singa mukama katonda anzita ate nga tofa ngaokyali ku nsi so that is just a bit talking about the show otherwise tulina muteso kola Derek olunaku lwakumeka lwa mande ya olunaku lwa baraza tuze bitletie ng'ensiri nyingi bannaye siri nyingi so tuze a bit mnaku lwa mande late tuze already zizo dakika zisemu musawa satu abamu mwezo kuwa nga mugenda kwebaka abamu budde mwazi bucha abamu bulege muli mutumbi abamu so it depends on jolly na yenga yonaje muli abantu abawangala mu Oman abantu abali wangala mu Abu Dhabi abantu abawangala mu Qatar abantu abali mu Abu Dhabi Saudi Arabia batumideko nyo nabali wana Uganda abanyuse nga muze wamwe batumideko nyo namwa abatanaba kunyo kati nga musimbula musimbuzi mugenda okukola namwa abakyali ku mulimu batumideko nyo batumideko dalao. I'm here to update you about two issues. Issue esoka ya mwana oyo omwana oli bamuyitani bwetwali tugenza kino kukisaawe Derek natajja nyowumbe Miria, Nwumbe, linya lina guna, lina fataha, guna, Nwumbe. Kwa mwana, mwana wembale, bali batu wade enako satu, bali batu wade paka kusande. Na bawaluli ne bagamba, kampuni yangu kubira nyesho za paka kusande. Bulu watu usa kusande, bulu wabade lugeno tuka kusande, umchala wa kampuni na kubira, Farida, pamita Farida? Fatuma. Yeah, Fatuma na mkubile simu na ngamba ntino abasawo babagambye omwana bakyamukolako so tebasobola muteka kunyonyi ne mbagamba kati ate video ne bangamba omusawo na ngamba omusawo tali ku duty ekisoka weekend ekyokubira omusawo goba kwatagana na Fatuma goba kwatagana naye asobola muwa video agenda kudda ku duty ku Thursday so no na ngamba nayo omwana mbu ne mubuza kati omwana tumusubira ddi. Because ekintu kino nga nkyakyagala okikwasa obuntu nkyagala okikwasa ky'obuntu nangamba nabo tebamanyi because abasawo babagambye medical forms zigamba omwana ng'ateredde kati saa zino tebamanyi state omwana gy'alimu tewali ayogerangako naye teri amanyi omwana embeera gy'alimu so today family against a storming company ebibaddeyo byonna olutalo olubaddeyo ngenda dduku leetera
So today's story against an storming a company. Simanye na chendika. Nkoye tuva mu shooting nkoye tuva tetuva wala. So nkoye mukobongo nubuhura. So abazadde bagenze nabade supposed okubera ona tubade tugenda wala. So sibado ne bagenze ne ba storming a company nga babanja omwana wabwe uyo unaumbe we yale mutesokola ako kakiripu kakuteredde wako okay kakuterero kalabire dala. Batase buligende kigende kulanga bali kumbuka buligende nda bali kumbuka barabu gano ngenda ku office ye office igenda kumbuka ngenda kuteka mutomelela lwesete ze buka kubosu wange yabawa balabazo sete bakumulira zo sete bangale komeyo wa bosi bangale ndere makono ga bosi nange munyambe office gano ngendi nangala munyambe ngende wafe bulungi sene igende le Uganda lwachi lwachi bagale filamu wa Arabu, filamu wa Arabu, rachi filamu wa Arabu. Tasa, mutasa, esi ya Uganda, esi ya fiha Uganda mutasa. Barabu balolo ze hude daru, bateka mu masangereza, amasangereza ganyika. Umutima, umutima, hinga gatwa, hinga gatwa, hinga fa, hinga fa, hinga nda. Sifanga ko, sifanga ko, mwazangereza sifanga. Omwana ndoza mumulaji tuli wano tuli na Uganda naye tulabidde gya bwerere omwana afa tubasaba muyambe banayuganda tubasaba obuyambi mutuyambe omwana afa kama yakola musangereza tugeri n'okuyinza kulamu bwomuti mukama munyambe. Omwana mumuyambe nga tebana mutwara mukomera gya bararu murabe ngo yize yakede nga yambara nga yagara kuduka orunaku rwajo yange mumuyambe naumbe gwenjogerako oyo mwana yali afanga yesikanga agamba imizimu nyuma kubera kwa tugenza na family yo kumuchima ni bouncing. So that is the update, but update endala nsobola okugamba nti mulabyeko wali ku community nga ntaddeyo nti olunaku olwaleero obwedda ndimunde mbadde wala because tubadde tulina ensonga ze tulina okumaliriza ez'okuza sister waffe bamuyitani Shifah Naluyinda Shifah yafiira wa Saudi Arabia. Gas bagamba mbu gas ya mocha Gibade Milanga waliwo ate wabadde wagizewo ogundi akalipa akalala nga omulambo baguganidde so olubadde lutalo lwamaanyi nnyo. Ngenda kwebasa abantu mwenamwena abali eyo basista ba Shifah mikwano gyammwe mikwano gya Shifah gyali ndowooza musanyufu gye muli because mulwanyi olutalo nga munkube amasimu gayite nga mawumalumalu kati kino naye nga nange mbagamba tukole kino you know, thanks a lot. Since over sister wa Shifah bambi nange mwena sinya kwe muno mwe sobola kwebaza mana but thanks a lot. Onako olwaleero Gibade Milanga Nakwazilana asoke mkutekereko uko audiozi biri abana bano ze tumaze okwogerezanya ne baba omulambo ze bansindikidde nga bali mu kuntegeeza kati nkino omulambo bagufunye. I'm going to go to the house.
nenga bambi tumufunye omwana tuli bamutwala Dubai musabika encha bambi mbereyo mu mulinde mulinde kwa airport nenga ngenda kuwa information mukwano bakuwa sina konsentata ah bakamasi bakontegeza batyo kawo uliddawo ekisoka omwana ono timusubira encha bayisawa mwenda oba 10 okubanga atusa Uganda tugenda kubanga tumuchima kisawe ate omulambo gwe guko omubiri gwe guko alamiziwe kubijja bya bajjajja abebata musasire fyo omwana ono ekisoka mbagamba condition jalimo anayochewa umubiri gwe ndabana tabakirizibwa ngula bakwa babikulinda kwa jasono because awunya nyo chesolo kugamba awunya nyo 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 era simanyi naye nga awunya nyo kila bika treatment babadde tabamo treating atajukira because naba warabu babadde bebuza ono mwana yakola musango ki babadde babuza sister nga bagamba omwana ono okukweka kwa kwekweba oba abantu abatayagala adzibwe Uganda bangi lwaki omwana ono yakola musango ki okitegeera nga bano ne babagenda ne basasula eddagala n'omulambo bagukube eddagala abantu ate baddayo ne bagamba omulambo tebagukuba ne bagulirira ne bagulamba ne batagukuba eddagala so nga bano abantu abalwanyisa omulambo guleme kudda Uganda nga kibaliko omulambo guno guvunde mochari oba abantu beri betamwe nga bamanyi tino baguziike na yolo talo tubadde nga nze na ngabo nasubiza kabo nayimira maso gabazadde abo nga tutudde mu nyumba waliwo nali nfuluma omukazi omukadde na ngamba umaru na mwana na nemba tunolera mu face nemba gamba mwana mwajja kudda nemba gamba kujja ko nga siye nze umaru kwa kandi umwana oyo ne baba bamuzise bajja muzikula akome ku bijenja nemba sa mukama katonda bintu bino sibi kulanze pamu kama katonda namwe amaji gamwe nsubira nti n'omubiri gw'omwana oyo gujja kutambula bulungi ngudde kansooke nkuweko bukiripu clips omwana ono okiripu ok bwobubaddewo nga bamutikka ku nyonyi n'abasista ano nga babatambudde buli kimu kyonna nga bwe kitambudde nga bali naye era wenjogerera bamutadde mu bokisi asubire because nasomi nakomye kukogereza nyine bano bamutade mu box bali mukupima kilo bali mukupima kilo kuliko no mulambo mulalo gwo mwana mu Uganda naye yafire yo kuliko no mulambo mulala wengenda nayo ku receiving akiri emirambo ebiri so dantisa mutsasire fe okay kankwe clips zino ekisoko ebibadde byonna byonna yabana abana bye bogedde nga bamaze okuteeka omwana ono mu chi nga bamaze omufuna Gibade Milanga Nakwazilana gye gibuutikidde South Arabia ab'enganda nga bafuna omulambo guno endako katono guga omubiri gwa muganda waffe bagusikayo I'm not going to be able to do it.
Sometimes a very woman I never food them. Nanger woman of Lambo when you were one year when you. My year also local feasts about Lang Muchika. Nen of a very old monk and get it there for them no gamble, not for the large and not for the one. A man o' ya winyan you. Chinna take it before a nugget of an ambient, era when Badden Jogger's got an hour to an ambient, era. Kids and around to send better. Kati ya umusasilefe, ya wagendo kuwela mposa mwote mwote.
ebiseera ebisinga mbeerawo famiry yange ebiseera ebisinga manyi n'okuyomba ne bagamba Umaru ojja kulwala Umaru ojja kufuna ekizibu ku bwongo Umaru but this is passion sibanenya because my family nabo baneeraliikirako ng'omuntu because ebimuseera ebisinga bagamba Umaru ebintu ebyo bijja kujjula mu memories obeere okitegeera nabo banfaako ng'omuntu naye ate ze ndi addicted to nti nina okukakasa kiki ekyatuuka ku muntu saagala nkome kuyamba saagala nkome mulambo but I feel like I need to know waliwo n'omuntu eyankubidde essimu omuntu n'owamaanyi nnyo ku social media okwo nagamba Umaru ofiiriza famire zino famire zino singa bazikeeyo emirambo gyabwe singa bawa abaana singa famire zaabwe baziwa ssente abaana ne zirabirira abaana nengamba mukama katonda naawe youtuber gw'omuntu alina youtube gw'ongambe ebyo mbusimanyi gw'owulira otya ng'omuntu bamuziike omuntu one bw'aba afudde teri kinyuma nga kugenda ne bagamba genda okuwule ku bijja essubi genda okole kuno essubi okitegeera so ndowooza twandibadde n'omutima nze saa zino sikyayogera bingi because mmanyi nti no mukufa kw'abaana bano bangi mufunamu that's why temwagala mwana kukomawo nga mulamu mulwanyisa okulaba kati tolaba oli omwana gwesoose okulaga oyo mwana bagenda muzanyazanya paka afiireyo naye omwana oyo bw'anaafa bajja okulaba banga banguya okuleeta emirambo era buli lwenkomyawo omwana nga mulamu abantu bawulira bubi neebaza famire ya Shifa Sharifa Shifa Shifa Naluyinda yes neebaza famire ya Shifa nti mwebale mulaze omutima munkwatiriddeko ne mungamba Umaru tetujja kukulekera buli kyonna kyonna ky'oboyagala era mbasuubiza tugenda tutambula ffenna onoomala jafuna obwenkanya mufubye okulaga nti n'omwana mmwe mumwagala mbagamba mmwe abantu abatulaba nti no famire nayo singa teyafuddeyo nnyo n'omwana yabadde tagenda kudda yandibadde yapondooka because ebintu bibadde bingi bandigambye sente nyingi ezigenzeeko ate nga sente zigenda ate nga waliwo abalemesa so tubadde tulina okulwana olutalo nga si lwa sente zokka wabula nga na waliwo abalemesa omulambo okujja eno omwana okutuuka okuvunda okwenkana bw'atyo teyavunze nti because twabaddewo sente za treatment babadde bazisasulayo nayejjukira omwana wa muliro omubiri gwonna gwajja ennyama yajja ense mpaka kasa ne bwana abaawunya atya ne bwana aba akunkumuka atya aiswe angenda kubeera mu post mortem I'm not going to live because mmanyi bwe neerebeera kulumbe abafamire bajja kuyimirira bambuuza Umaru nnyonnyola omwana waffe yabaddeko ki ndabe baana bangi waliwo n'omwana gwe twaziika eri yali ani Derek ono omwana ani ono gwe twaziika eri nga ono gwe twabikulako nga avaamu omusaayi Nakamya Hamida ba YouTubers abavumirira abaana bano okomawo n'abantu ku social media singa mugendako ku mochari ne bababikuliramu abaana abo nalaba Hajara kayenda yakubeerwa kati nsabulwa naye bakabwe nti ndaba memoriza naye nze sikyejjusa era njakubeerawo nja kukola ekisa omwana ne bw'anaaba awunya kyenkana ki nja kubeerawo famire yange munansonyiwa manyi muneeraliikirako mugamba Umaru stop there lekera ogenda mu mochare naate kye nina okkola because nange simanyi bwendifa osanga nange olunaku waliwo aliyimirira ku mulambo gwange osanga era ne waata alibeerawo kwayimiriddeko mukama katonda ye aliraba so enkya singa mbagabe saa mwenda tugenda kukima omulambo ogwo abantu bano bafulumiza ssente nnyingi so gwe bwoba olina wadde olukumi wadde olwataano wadde ebiri osobola okuteekako buki ku ssimu okwo n'abantu bano ne bagula amafuta g'omu ambyulensi
olukumi, mkumi biri, mkumi satu. Niba gula mafuta mu ambulance because bafulumiza sente okuleta Omulambo gwo. So sigamba, because mirundi mingi mwezi jana nenjogera tewaba asindika. So cha nakimanya. So kati bwoba ofunye omutwalo oba emitwalo ebina osindika okwo, enkya tulina okukimanya. Kinaba kituyambyeko. Bonna bawulidde ng'osobola. Kankola kere. Ebifaananyi by'omwana ono nga bwe yali omulamu ne bwe yali afudde ebya asidi nga bitambula awo. Deriko nasobola okikola ekyo? Ebifaananyi ebyo nga wali omulamu ne bwe yali asoseddwa nga bwe mulimu n'akayimba akakazuula amazima as we learn. Abantu bano emiranga gibutikidde esawudde nga bw'owulidde ate we kigenda okubitukula naka. Ewaka enkya tugenda kuviira ddala waka because bangambye uma oli mwana wa waka. Bwe tubanga tugenda kukima omwana oyo olina sooka kutuuka waka ku ttaka lyaffe osimbule mu luggya tova walala wonna because gw'okomeza oyo omwana era twagala ofubutukira ddala mu luggya kye tusobola okwebaza kyokka. So tugenda tutandikira waka mu luggya nga tutambula tukima omwana oyo tuyita mu process etagisa tugenda ku postmortem tumuzike. Abali mwana Saudi Arabia abali mwana mbebaziza nnyo bambi mwebale kulwa. Thank you so much. Abakyala be mulabye mu video eyo bannange mubebaze nnyo. Thank you so much. Mwebale kulwa na lutalo mwebale ddala. May God bless you. Respect. Kankulekera ebifaananyi ebyo. Bye. Apa mana kan?